Biengendo kugira bori mulwadde wa pressure wa sukari sinuses no mulwadde obulalalala nga munnange gobulwa ulira ku kintu eggulu lya baga ogulira ate eggulu libaluse gotema butemi kate video na kulwalero jiveko kubanga okombe sowani ye video yolunako lwalero Sumi Sandrine omulambo gwe byabadde bitya Sumi Sandrine ye munama ulire gwe mwala bagwe najja nembalaga freelancer journalist eyatibwa government ya mwame Museveni yuno freelancer walwa maulire genda ku Sumi Sandrine ngeranja gala mugaulirize bulungi nafunya omukisa mu miransa nafu nenjogera naba family ya Sumi Sandrine mwana mwala Sumi Sandrine mwami Museveni ne government bavani bagamba yafuna accident ekirya ndongo omulambo gwe nebigenda maso byonna byengendo kuogerako era nga Sumi yazikiddwa atya kiki kye bafunye yeno bibine byabadde mu kuziika Sumi era baziiseeki byengendo bagamba bibyo njagala mu birabe bulungi mu mirasa nafuni n'abakigato bangi yiye ntana ya gundi kesi ya Sumi Sandrine njaba bulire byabadde mu kesi njamulabe bulungi ekifaananyi kye yuyo beba n'abakungu basi neche bakungu batte ngenda kibalaga beba babaddewo government yomupembe Yoweri Kaguta Museveni ne team mwato mwana munama wulire gwe baita Sumi Sandrine olwebye byali wa deal andu mwenda kanale mugume ne team ne mubikola mwamwe nyini mikwano ja Sumi Sandrine ne jivayo wanonga jibagamba twagala okulaba ku mubiri gwa Sumi Sandrine mazimba ddala mwagano gulaga basajja mwe ne mwebusabusa ne bategeka okusaba ekireka omukulembeze wa Robert Kyagulanyi sentamu nga naye yakuliko banyamulenge mwe ne mwebusa amagezi ne mugano okugulaga ekyawunyisa Sumi Sandrine mikwano je banamawulire banne niba bagamba at least let us pay our last tribute to her body. Nebagamba no. Tetukenda kubalaga. Ulile mboso genda kutia Museveni. Sumi Sandrine yabewe nanga bikole dua. Nga bibuzabu si dua. Aba family neba contactinga. Gundi ya spana. Yaba spana. Wano mugwanga Uganda. Nebagamba embassy tetujina wano. Mwina genda Nairobi ye wali gundi ya abaspana. Sumi Sandrine, government ya kuno, nge kulembedwa ministeriem, yali akola ku nsonga, ezoku zayo mubiri gwa Sumi Sandrine, ne batula mu meeting, bwe batula mu meeting ya banyampi, ya walusi de banyamulenge, ne bagamba omuwala ono, kubyamukoleddwako, nebigise byonna tuina kumwocha. Ulile mbozi. Ogenda kutia. Abamu nebamugamba newe tunamwocha. Abazungu ngaba tusinga kuteknoloje. Bwe tunawereze vulie. Tebali kozese kolikola bilala. Ulile mbozi. Aba nyampi nebagamba. Kakati tugenda kuoche emirambo ebiri. Emirambo ebiri. Tuoche pati ya yebigere. Ebya Sumi. Tumusale kebi gere bimeka bibiri. Tuoche pati neyo mulambo mulala tuguche mumochare. Abata inako babwe. Tubigate, tugate wamu tubawereze. Evu liye babawazika. Okombe sowani ko ulile video ogenda kutia. Ulile mbozi. Mwana mwala Sumi Sandrine. Abakuru bano bamukola ke mikolo jabwe. Neba mwocha. Bayo chapati ya yebikere, ebitundu ebirala ne bagenda ne babisula je babisula. Ne babiteke, ne bafuna omulambo omulale mulago. Ngo omulambo ogwo gwa accident.
nebocha ebitundu ebyo waguru pati ebyo waguru nebabiteka muchi musa muka box nebabiweresa ku embassy eyabaspana e Nairobi nebabagamba ono ye munnamawulire owe Uganda omuspana eyafiride Uganda era mubawereza omubiri gwabwe ulire mbozi ogenda kutya how mafia how deadly government ya Yoweri Kaguta Museveni weri abakulu bano ne bawereza box ngerimu efu erimu ngali ya mtu mulala eddala lya sumi eri ebigere munange mikwano ja sumi ne janiriza efu abenganda abafamile ne baniriza omulambo ogwevu ngo ebitundu ebya sumi ebirala bya mulala munange ne babitwala bwe bitukeri abanyampi abanyamulenge munange nga bonga boba manye chawe chikoze chi chiwete abafamile ne baniriza yeyo kesi je baguze ku mwana mwala sumi Sandrine era mwana mwala sumi Sandrine ne batola ko tuvu otuvu kate tumanyi kuanga batu gata. Walu wa mchala mkwano kwa sumi Sandrine. Abada wangalia mkwange ya Mexico. Muna maulile. O mchala onone alinga freelancer ya kula kwa Mwafrika. Sumi Sandrine ngatana faa. Bulichimuche ya kula anga. Nembozi ze ya kula anga kwa research. Yaziku watanga. Naziwelezo mchala ono. Na mugamba bino vya tugendo kula. Sumi Sandrine yera likiria kubulamu we oluvanyuma lomu pembe kanare mugume Joseph Sapit okumuita ntegeze duwa kwa mchalo ono yayogedde mukufa kwa sumi nagambe bigambo bino wamanga ulire mbozi ogenda kutau dedile the dictator bwali mukuta abantu omchala yagambye bwati Sumi Sandrine yaiti wako kuchitebe chaba mbega echibuli neba mugamba mu Uganda okola ngo mukesi erecho tuchimanyi funabunambiro odeye wamwe mwana mwala na abagamba I'm a journalist I will not go back to my home kanale mugume na muita na mugamba Sumi Sandrine nkwetaga mwana mwala yogedde mbozi mukwano gwa sumi Sandrine nategeza abakungu wazi n'abagamba yabadde ayogera Lugeriman nayogera ebigambo bino wamanga n'abagamba sumi yampereza message nangamba mu Uganda ntandise okutiisibwa tiisibwa era nakyusa ne mu apartments we nali nsula nengenda mu kifo ekirala abantu ab'enjawulo nga bantiisa tiisa okuli aba semwai iso nebitongole ebirala nagamba there is a journalist yakoze sa next media omuchara yogede next media commonly known as Canary yayogede Canary yapito kusisikana omukulu gwe baita Andrew Mwenda Andrew Mwenda yamwe nyini ebigambo byengamba nange nasigala ntandise okutya era natandika okutambula kubanga nali ntambulira ku boda nga ngenda ntya na mugamba olugendo luno olwatutte obulamu bwe olugendo lwatutte obulamu bwe lwali bwe luti era ulire mbozo ogenda kutya mwana mwala Sumi Sandrine yakubirwe simu omukyala gwe bayita Catherine Byaruhanga akola ku BBC na mugamba waluwe mbozi jetuagala okulondola waluwe mbozi jetuagala nga BBC tubadde tukusaba ojitugoberere erimu West Nile na mugamba nga sina bwenyiza tambula kutuuka eyo obudde buno na mugamba please kindly we shall refund you your money Sumi Sandrine olokuwa yali agala omulimu gwe yasitukiramu nategeza banne kangende nkola omulimu gwe ninokola chi okola Sumi Sandrine nagenda mukugenda she was kidnapped
She was kidnapped by unknown people. Kubanga omwala yaddamu mukwano gw'okuba essimu ya Sumi Sandrine nga teriko.